Tusooke tusetinge wano tugende lumu. Anti kyegamba tusooke tusetinge embe egundi tumanye tweyalire tukole ekiri kuba tugende tugenda kulwayo. Fruits ziri tusooke tulye ku fruits. Batusetingidde dda. Okeera ku makya ng'okola. Leeta kkiriza. N'okeera ku makya n'okola omuzira ne gukuba. Ozuukuka mu kiro kati oba olina okweyagalirako mu kasente nga tonnakaweereza Uganda. Ab'e Uganda mutusaasire. Mutusaasire. Vem gjorde så? Vem gjorde så? Va, va? Vem sa den? Ja, vad? Det är någon annan. Nej, det var. Vi betalar dig. Vem? Eddie muddawa. Tugenda kuva wano tugende Finland, tutuuke e Finland enkya ku makya. Tugenda kusula ku mazzi. Mweno wooteri gy'olaba. Tusula twebase. Kati enkya enkya bwe enkya ssaawa 6 tulinnye tusindike e Germany. Oba kitegedde? Naye nga jjukira tuyita Russia ku mazzi g'e Russia. Etuuka tufumita Germany. Kati bwe bityo munnange bwe biri. Munaatusonyiwa betwaleka e Kalangaalo, Rita be yaleka e Masaka, we are sorry. Ssente tuzikola ne tweyagalamukko at least. Kitegedde? Ssente bwe tuzikola tulina oziryako. Kyova olaba ng'abazungu bawangaala. They know omuntu awummulamu ne yeesanyusaamu. Ah, kati tuli ku mazzi. Tuli ku mazzi. Anthony Kose, tuli ku mazzi. Mindset nkulamusiza taata. Tuli ku lyato erisinga obunene mu nsi yonna. Eryato lino liriko ekisaawe ky'omupiira, kuliko ekisaawe ky'ennyonyi, kuliko buli kimu ndowooza mulabye. Rooms. Kati ffe tuli mu presidential floor 1. Oba kitegedde ye presidential be baakabi kuba ffe twagala kusula nga tulaba ku mazzi tugakwatako tugayita ku ddirisa gati gye bayita presidential. Kitegedde? Naye njagala mbategeeze si ssente za Museveni. Tuliire wamu, leeta bulesi fooko buli muntu ajjeko tutoolere wamu. Ah, mubiraba welcome. Eno bagiyita welcome, tusanze batutegekedde buli kimu. Bagiyita presidential. Ja, hämta Vilma. Hämta, hämta kaffe. Ah. Mindset wamma. Kola ssente zo olyeko. Naye bino eby'okukumanyiira. Omuntu atamanyi na kyagenda kulya n'adda ku intaneti n'akuvuma. Mulituuka ddi mu bulamu buno? Buno bwe buntu omuntu bw'alina osooka okulyako. Eno package. Welcome. Tugenda kwambuka waggulu tulye. Kuba ffe tuba tusasula tusasula full package. Paka kuwulira bubi. Ekyemisana n'ekyeggulo. Grace Nakalema nkulamusiza mukwano. Bino bye twasigalira. Tegedde. Bino bye twasigalira. Mu gavumenti ya Lubega Mukaaku. Ne by the way, on a serious note, Zita tondyako kino. Ah. Kati kino mukiraba? Kino kifulutu kiwonya emitima. Okiraba muganda wange? Naye bannange kiwooma. Anthony Kose, ffe tetunywa mwenge, twebeerera mu bino. Kino guna. Abalinda struggle, mulinde Bobi Wine ajje mu buyinza. Maar beter, vänta. Du ska ha den inte, vänta inte. Eddie, ogenze kulaba ku kakensa. Nze by the way, kakyanga mbeera e Bulaaya sirabanga ku kakensa, nange mulabira ku TV. I mean ku screen, ku internet. Kakensa is not my friend. Kakensa is a friend to Penge Penge, not me. Simanyi lwaki. Omanyi nze mu bantu abali e Bulaaya nze asinga okwewulira. Ate n'engeri gye mbeera mu kyalo. Naye kano akantu kawooma muganda wange. Kati bw'oba oyagala okweyagalirako mu bintu bwe biti, kola nnyo. Passion fruit now. Zuukuka ku makya 11 ogende onoonye ssente, kubanga akantu kano kokka ennaku zino kigenda okubeera no full package presidential suit ya ssente entono. Sijja balimba, si ssente nnyingi, kuba kati mubala tuli abantu bana, buli mwana bw'omubalira miliyoni ng'emu n'ekitundu, fe abakulu tuli ba miliyoni bbiri bbiri eza Uganda, bw'ogattamu total tubeera mu miliyoni 5. Kati bw'ogattako ze transport nga weeyagala miliyoni nga 7 nnaku 3, olwo ziba zikusaze nnyo. Pineapple. Twagala kuteesa, mujje mujje tuteese. Pineapple. Olwo oba olidde nnyo. Yeah. Naye Riita wali okanoova e Masaka, bino wali birabye. Riita, bino wali birabyewo. Nze seeteekawo ewaffe, kale emityana tebiriiyo, nabisanga Bulaaya. Naye gwe ow'e Masaka oyinza okuleeta olugezigezi nti ewammwe gyebiri, kubanga ewammwe wewagwa enseenene. Akantu kano mpulira saagala kukamalawo. Kampe. Nkamazeewo. This is What do you want? Lwakuba wampadde fork. Telephone. Nakosa spoon. Spoon iri wali. Nakosa spoon. Kaspoon kaka. Eh no. Mimi kadi. Filma jadi frita. Water. Nej, flytta, flytta från min kamera. Du ska vända din telefon efter. Yes, du ska ha telefon. Mimi. Tabira strawberry. Nti Eddie okola mulimu ki? Nze nvuga baasi. Eta din kiwi. Okitegedde, Riita akanika mannyo mannyo gaffe abateerabirira bulungi. Bobi Wine oleeta di struggle, ba foot soldiers beeyagaleko nga ffe. Muli bafu. Ng'oleka emmere eyidde ate gwe otandike mbu njagala kukabala, oli musiro, oli mugwagwa. Museveni yalina ssente. Mbu ate owagira oli atasobola kukuwadde 100. Geno Sali Musale, ndi ku mazzi, bye bino bye waŋŋamba by'onjagaliza. Emma. Geno Sali Musale yaŋŋamba nti Mizaya, njagala weeyagale obeere ku mazzi, ensi you enjoy. Nemuga muzeeyi bw'obeera nga bw'ogambye nze eyakulira ekalangala omubiku nangamba ebyo biveemu. Olowooza bameka abakulira mu zikalina batasobola kuntuukako nti muzeeyi oyogedde, muzeeyi oyogedde. Nangamba naye njagala okole, beera mukozi. Nemuga muzeeyi katugende nkole, era baasi ngivuze. Jaden, det finns lite ljus i där. Vill du dricka juice? Det vill man må. Vill man passion fruit? Kitegedde. Ale kano kaki? Ah, kati ndese kano akazzaamu omusaayi. Birima, birima, birima via iboten. Yako bro? Yeah man. Papa. Kati bano abayaaye. Kati bano abayaaye bagamba nti naye ddala ddala. Mama. Twalyoka ne tuzaalibwa Eddie Mizaya. Åka tågpass i Finland. Finland. Igen. Helsingfors. Ska vi, ska vi ska åka turistpass? Jo, vi ska göra. Runt, runt. Turistbuss. Ah. Ja, vi ska göra. Ah. N'akatunda weekali. Kitegedde. N'akatunda weekali. Grace Nakalema, ojjukira muganda wange nga nnoonya ekyokulya, kati ndi mu presidential suit. Ndi mu bazungu tweyagala. Lino eryato liriko abantu 1003 abaakolamu, abavudde mu Amerika, abavudde wa, bavudde Filipino. Ndowooza mulabe kati fruits zendidde. Nze nabagamba siyinza kuddayo kulima. Omuntu alimira mu nsawo, noonya ssente, olusuku obeera oluyina. Eryato tebalisalako. Eryato tebalisalako. Okulinnya eryato waakiri olinnyamu ennyonyi nodda e Uganda. Kuba kati tiketi okuva wano abantu bano genda e Uganda ziyinza okubeera mu miliyoni nga 5. Kitegedde. Naye ng'ogenze kuwummulamu okulya ku matooke naye wano otaddemu miliyoni 7. Byonna biggweera just mu nnaku 3. Ensi bw'etyo. Kati gwakuŋŋaanya z'okuzimba apartment munnange zimba, tujja kujja Uganda tuzipangise twebake. Edi olina ekyalo. Gwe atalina kyalo tubuulire essaawa zino oli ludda wa? Nze ndi mu lyato erisinga obunene mu nsi yonna. Gwe atalina kyalo oli ludda wa? Kitegedde. Awo mba nteekako mataala. TV ino wano tuba twagadde nga twerabirako. Kwegamba life bwetyo. Nti teekako nkulage bwe ndi aa. Ate nga nteekako lwaki? Kitegedde muganda wange. Kola ssente weeyagale. Kati mugenda kuddaawo mugale kimwe mumalire mugende mulye ekikomando. Kitegedde? Ndese mpaakinze, nsasudde paakingi nnaku 3. Gwe ddamu ddamu gundi, mujja kufa nnyo tegundi ennugu. Mujja kufa nnyo ennugu. Banks agambye nti as if you are in the village. I don't want to know. Omugagga taba na nnyambala. Kati bw'oba bwe mba sinyumye, jangu ongobe ku lyato. Gwanyumye bakukkiriza oliyingire. Tegedde. Kintu kyangu gwanyuma jangu olibeereko. Nze ayambadde ng'agenda okukuba bbulooka bangobeko. Ndino ndi mu presidential suit. Gwe nno ddaawo. Är det pyjamas? Inte nog med vi ska gå och äta. Vi ska gå och äta. Gå ut. Ja, vi ska gå ut nu. Nze ekintu kye nasooka okutegeera kyali kimu. Noonya ssente, ebirala sirika. Neeba naayogera kasita oba ng'onoonyeza ssente. Ebirala sirika. Noonya ssente. Kale nze nvuga bbaasi yange. Rita akeera ku makya n'agenda n'akanika abantu amannyo. Nga lwaki tweyagala? Nti Eddie oli Dubaaya. Dubai. Sobola kugendayo kati. Dubai nja kugenda omaze kuweza myaka aga. Mbikooye. Bigenda kunzikusa ate nga nina okugenda ku mmere. Nasooka ompeyo ku gundi, mpeyo ku ka toilet paper. Oba ku tissue. Tulina Napoleon. Ah, Napoleon sirina ssente. Nze nina zange na famire yange. Kulya bulungi, kweyagala. Ah. Kati lino eryato lye tuliko. Jaden yalironda, yaliyoya. Kitegedde. Olina okukolera abaana kye baagala in time. Kitegedde muzeeyi. Ah, Napoleon sirina ssente. 7 million ntono nnyo. Okuziteeka ku famire yo ennaku 3, 7 million si kikulu. Abantu balya ssente mmeka mu nnaku 3 nga alidde 20 million? Nze ntaddemu just 7 million nnaku 3. Kitegedde? Kitegedde? Penge penge, jangu olabe bw'obeera mu kyalo weeyagala nga Edimizaya. Tegere muzeeyi penge penge. Toddamu kwogera ku Bobi. Ate mwogereko ki? Esinza kwogera ku Bobi Wine, kamulinda afuuke pulezidenti. Tegedde? Titente nina nange bantwale ku O2 James. Kitegedde muganda wange? Naye ng'ekyamazima kiri nti bakyali bange. Naye Edi, which country? Anze ndi Sweden. Olaba egadi tulese tupaakinze. Pappa. Liita essimu zo kikino funawo kiteeka, sirina nsawo, tujja kisuula ate nga ekyange nakireseeyo. Kiteeke muno, bikkula wano. Nedda, nedda, kiteeke wano munda, wano wano wano, tujja kinoonya nga tetukiraba. Okay, gwefunawo kiteeka, kasita kasita nkikuwadde. Kitaara nnena. Teden, äta inte för mycket, vi ska gå och äta. Gubben, vi ska äta hit. Ja, Ska vi äta hit? Nej, vi ska gå till restaurang. Uppe. Ja. Ja. Tobias med pappa. Pappa. Pappa, jag vet inte, jag har inte internet. Vi ska fixa. Det står där, det. Där. Vi ska fixa. Kitegedde muganda wange. Ja, det är starkt. Naye noonyayo omuntu omu gwengenda okusigamu zino. Munange nno zino za bbeeyi, mugende muzinoonyeeko, ziri mu mitwalo nga 800. 8 kakadde rafule eza Uganda. Oba nzisiga mwani? Kitegedde. Ssebo nange njirina oluswidi muganda wange. Wama kirungi. Kitegedde. Kati bali abagamba nnyambadde nga abagenda okuziika. Mwabambala obulungi mujje banfulumye mwe muyingire. Naye nga qualification esooka kangibalage. Nga ebintu bino onoobinyumirwa. Bw'oba onoonyumirwa ebintu bino osooka kubeera bw'oti. Jaden, Va? Virima, Rita, Eddie Mezaya. Olwo ogenda kunyumirwa obulamu. Kitegedde? Kitegedde? Otuuka ku gate buli muntu n'agira you are welcome sir, you are welcome sir, you are welcome sir. Ate bannange ffe tujooza abazungu ne tudda ne mukati. Mulabe ninga agenda mu kkuba, ninga agenda mu bbulooka. Ndi mu bisapatu byange. Naye bwe tubadde tutuuka, you are welcome sir, you are welcome sir, you are welcome sir. Tubajooze. Nga nabo bajja waffe ne batujooga. Napoleon agambye ssebo bakufulumye, banfulumye. Oba kitegedde, bawoza, nti, kati nja kuddamu bagamba nti nze nava Kalangaalo, nazaalibwa mu lusuku. Kitegedde? Ki? Gundi. Ane maama. Eri ku mazzi, eri ku mazzi bulala. Ti ssente nnina, njagala mukazi gwe nzina, naye Rita sooka ompeeko ku charger. Era olugenda mu mmere ngenda kuleka gundi yange eno ng'ekyaginga. Ziri awo. Zirimu ako. Ti ssente nnina, njagala mukazi gwe nzina, naye Tugenda kulya Rita. We came to enjoy. Tewali kintu papya, emmere tugenda gisangayo. Enjala tetuluma na nnyo. Naye tugenda kulya. Katusooke tuwummulemu katini wano. Male okunoonya charger ya Rabbi. Amini, cable. Yeah. Cable eri wano. Nti ssente nnina, nze njagala mukazi gwe nzina, naye Internet kommer. Had it commit? Netflix. Okay, Netflix. Jag ska, vi ska, hey. Marine shopping in building. Mbadde ndabanga eri wano. Tugenda kugibuuza. Tugenda gituwa. Dikini. Twogeremu dakiika nga ziizo. Bannange kamale okulaba ani bateekako batya invite. Nsooke mumbuulire bannange bateekako invite. Ngende mu guest. Invite kweziri. Invite kweziri. Ani gwe mba ngezaako okuyita kampita ono kulabika. Invite kweziri. Mujja tunyumyamu katini nnyo nga tetunnagenda mu mmere. Kitegedde? Nkugambye lino eryato lirina rooms, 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 ngenda kuzibalaga rooms wali ku maapu baziteekawo. Dirina rooms oba 15,000, oba kitegeera? Naye kati fe abasula ku level esooka, ezo zeza bbeeyi. Mumanyi omuntu anoonyeza ssente ze toyinza muwanika waggulu eri mu bikalina. Birina kalina zikoma eri airaati. Ogamba otya, Eddy? Munnange, weeyagalengako. Nze neeyagalira ddala, saagala na stress mu bulamu bwange. Okitegedde? Nkulaba, nkulaba. Ye oli mu kafo kyako, maama? Affe tuli wano, tuli eno, bayitayo Sweden. Eh, tuli eno, mu kyalo bakiyita Sweden. Oli ku nnyanja, oli ku lyato, oliwa ng'oli wafunda nnyo? Eh, tuli ku lyato. Kati Tuli ku onyumirwa lyato. wekka? Wangi? Onyumirwa wekka? Virima wuuno, Jaden wuuno, Rita wuuno, ffenna family. Kati gwe tolina gw'okwatakwatako? Atya? Ah, omukyala n'akubeezawo, mukyala wo. Anti nkugambye Rita ali wano. Eh, kyakabi, munyumirwe, munyumirwe. Tomuwulira ng'ayogera? Muwulira. Okitegedde? Mufunayo Munoonye n'ekyennyanja. ssente naye kati mukazi wattu oliko oli mu bwakadaama, onoonya ssente oziweereza maama waziridde. Naane Eddy, bannange, tokuba nnyo, tuleke. Oba okitegeera? Naffe tweyagala kubanga tufuna olunaku ne tuwummulamu ne tugenda eri mu safari Zino ne twevuga. Presidential suite zinyuma, olaba butawulo bwe babukuzingira. Oh, naye bannange. Ng'olwombuuza nti wanona ki e Bulaaya? Muli eyo muliisa buti. Okitegedde? Kati mugenda kulyayo ne fish, mubeera nazo, ebeerayo fish? Eno bagiyita five star naawe. E Uganda ebeeranga bwolabanga Sheraton, mulabanga ewa Sudiiru. Eno bagiyita city five star, oba tobimanyi? Mbitegeera. Bodyguard munnange, enfuufu ekkubira ki? Wagenza okwekalakaasa? Kola ki? Weekalakaasiza Bobi Wine ajje mu buyinza? Eddy, ndiko obuzibu olowooza. Munnange, mutulwanirire. Uganda bweritereera tulidda ne tweyagala. Bweyanjula tukutegeere. Oyinza okubeera ng'oli wano sitani nga tetukumanyi. Joblek aliwa yenna? Eh, kati nze black man, part of red combination white, Joe Blake Namirigalo wana girls bayo feel bomba clat mayo. Ekyo oba okimanyi kye kitegeeza? Wange. Eddy, waleese mulalu. Naye nga waya zikola. Abantu banywa enjaga, abantu balina ebizibu. Atandikidde mu kubanja ate awunzisa ayimba. Abantu balina ebizibu, kyali wange. Okulaba nga Mbadde manyi Eddy omumanyi, mbadde manyi nti omumanyi. Simumanyi. Ndabye wano request. Munange, nda abantu bangi, simumanyi aga Katonda mu ggulu. Atandikidde mu kubanja, ava mu kubanja nadda mu kumumanya. Black and white, awunzisa atuyimbiddemu. Bwana Rashidi. Agitsewo. Ogamba otya muganda wange? Ddya ku ssente zo zoweekolera wamma. Nsaba ompeeyo 10, Eddy. Ate nkuwa 10 onkoledde mulimu ki? Yawoomawa. Naye kakaya kuyimba. Ah, nze siyagala Embeera mbi. kuyimba. Mbeera mbi. Rashidi, embeera mbi, oli luddawa? Mbi, ndi wano Kibuye. Rashidi, mbuulira wooli, mbuulira wooli, oli Kibuye part ki? Wano Kibuye mu Ndeeba. Ate Kibuye ali mu Ndeeba? Sebo. Oli Kibuye part ki? Kibuye tasangibwa mu Ndeeba. Eddie, sobola kulimba gwe. Bulijjo tonda, nze ndikyaliwo, nsobola kulimba. Olisa, okay, nkubira ku nedda, teekako vidiyo nkulabe wooli, nkugulira era nki ya 100,000 bw'obeera ng'oli Kibuye, kuba Kibuye mmanyiiwo. Ndi bulungi, mugamba muti eyo? Nze ndi ku lyato, gw'oli luddawa? Era nakoledde Twasimbudde dda. Bujuuko n'akasayiti kendiko kendeza sound. Eh, oli ku lwewaffe Emityana Bujuuko. Munnaye naffe tuli eno mu kyalo kye bayita Sweden. Wa ebyalo tubiwulira buwulizi. Okitegedde, naye nga tuli ku lyato essaawa zino erisinga obunene mu nsi yonna. Ate mwe musinze okikuba, nange mbadde kawaakakaawo ndi mu kumaliriza kasigala wa. Eh, munnange kyafa, naye bannaye eryato litandise okutambula. Eryato litandise okutambula, kambalage ku mazzi wano katini. Network egenda kuvaako. Eryato litandise okutambula, virima sitalite mulirengera. Baaba mwamalayo. Papacita. Ah. Rita, bawubira ku bakyali bange, oyo bamuyita Rita. Omutumidde. Kitegedde? Ah, ah, gwe oli mu kujooga. Siri mu kujooga. Oli mu kujooga ate vagi. Badde netegereza gwe ali mu E kujooga. Virginia wabeera e Virginia, e Virginia bavugawo eggaali oba waliwo baasi egendayo wadde loole? Ah, ate omanyi tetuyinza E kulaba Virginia bagendayo ekya Virginia. E Virginia bagendayo na visa. E Virginia bagendayo na visa. Kyetuyinza okulaba ngaekyakabi Network ensaze. Nyanja wakati ekyo kyokka nga tugenda nga tugenda beach nga gwe gy'olabye. Okitegedde, naye bagambe nti bagambe visa si mu nnyo, nti buli maka mubeeramu visa y'e Bulaaya.